nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe. Updates leader of opposition Joel Ssenyonyi onono ng'ali mu kibiina kya National Unity Platform wetwogera atuuse ku headquarters eza National Unity Platform onono alina interest okuddamu okulondebwa nga MP ow'Enakawa West era ono ayagala okuddamu okulondebwa 2026. Abantu ab'enjawulo bagenda maaso n'okubanga ate bapikinga nomination forms zaabwe ku kitebe kya National Unity Platform nga basinga baagala okubanga ate baliita enkyukakyuka mu ggwanga lino erya Uganda. Ke kaseera okulaba ku Uganda empya era abantu ab'enjawulo bongedde okubanga ate beeyiwa ku kibiina kino ku kitebe ekya National Unity Platform okubanga ate bapikinga nominations. Tujjukira bulungi nti mu kibiina kino ekya National Unity Platform abakulembeze abamu tebagenda kubanga ate bagibwako ku bifo bye baliko, most especially omukulembeze President Robert Kyagulanyi Ssentamu, Joel Ssenyonyi n'omukulu David Lewis Lubongoya. Abantu bano tebagenda kuva ku positions zaabwe wabula positions endala bakkiriza okuvuganya ku beewo, bakkiriza okubanga ate balaba talents ez'enjawulo. Abantu abaagala enkyukakyuka mu ggwanga lino baweereddwa omukisa okujja okupikinga nomination forms. Abo bonna abalina ebibakwatako, abalina documents ezeetaagisa okubanga ate bavuganya mu kalulu kano akajja ak'omwaka gw'2026. Kakati omukulu Joel Ssenyonyi naye atuuse ne yeeyanjulira eri abakulira akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ekya National Unity Platform n'abayonyola amanya ge era n'abagamba kyayagala okubanga addamu n'alondebwa nga Nakawa West Constituency MP. Era omukulu ono naye ayagala okuddamu okubanga ate afuga ekitundu kino aleete enkyukakyuka mu ggwanga lino erya Uganda. Nga twetegekera akalulu ak'omwaka ogujja, abasinga nate bongedde okubanga balaga interest mu bifo ebyenjawulo, mu bitundu ebyenjawulo, era nga bano bagamba nti kikaseera okubanga tukulaakulanya eggwanga lino erya Uganda, tuleeta enkyukakyuka, tuzimba enguudo n'amalwaliro, eddagala okubeera mu malwaliro n'ebitundu ebirala n'ebintu ebirala ebyenjawulo okubanga ate bikyusibwa mu ggwanga lino erya Uganda. Stay tuned and don't forget to subscribe. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my